Sagala kwogera nnyo ku relationship but kyenyinza okugamba relationship yaggwawo. Yaggwawo. Bibaawo relationships zigwawo. Bibaawo. Kyenyinza okugamba bibaawo relationships zigwawo. Lwakuba nti ffe tuli mu limelight but buli muntu asanga obuzibu mu eyo field. Nze nina omwana. I have a son, he's 9 years old, bamwita Brighton. I don't think I'm in a hurry okufuna omwana omulala kuba already omwana mulina. Kanjagala okuddamu okufuna omwana omulala nga ndaba this person gwendi naye he's serious. Sagala muntu wa kumalira budde batandike kumbalira nina abaana basatu batata basatu. No. First born tewali muntu amukusalirako musango but the rest of the kids buli muntu ajja gukusalira. So twagala nnyo nze njagala nnyo okuddamu okufuna omwana omulala nga mazima yoyo omuntu. Take for instance if I had a kid ne ex wange saawa eno era singa kati mugenda kumbalira mwana yasooka kati wuyo owokubiri inshallah ngenda funa omuntu omulala era oyo omuntu omulala mbere n'abaana basatu oshegera. So twagala nnyo kyemayi buli mukazi buli mukyala ayagala nnyo okuzaalira omuntu gwalaba nti ali serious naye. Yeah. Ali wathe bamupimira ku ki tuweyo abasajja akokuyiga. Omulaba. Akola biki ebyo bimulabisa nti ono ali wathe okuzaala. Omulaba he's caring, he's understanding. Ye muntu agenda okera ku macha mugende mbazadde mwanjule ffe tuli basiraamu mukole nnika. Omulaba nga ali serious with it. Yeah. Omuntu alina kuba na bisaanyizo ki yalikomyewo mu life yage. Nsaba Allah bw'aba ndeetedde omuntu omulala abeerenga yoyo asembayo. Ndeetera omuntu nga musiraamu kuba nze ndi musiraamu nga saagala nti musiraamu ye musiraamu alina erinnya ly'abasiraamu njagala nga musiraamu ddala. Yes, nga atya Allah nga ali God fearing nga musiraamu. Ekyeddiini kino kiremeddeko nnyo sasha ebyeddiini obigenda kyenkana ki? Nze ndi mukyala musiraamu. Oli musiraamu naye obuddiini eno y'obusiraamu ogigenda ki? Eswala ozikwata oti? Yes, nji practicing. Kagamba kyali mu ssomero. Situukiridde nnyo nze nakula nsoma eddiini. Eddiini yange ngimanyi nnyo obuto bwange bwonna nabo